ompadde obwaguuga bw'ebbeetu eritagambika. Mukama wange Katikkiro, ndi musanyufu nnyo okuba wano nate nga ndi n'abakulembeze bange, nga ndi ne bannakibiina ky'NUP, nga bannamawulire, abakungu n'ab'ebitiibwa bali wano. Mukama wange yenze musajja w'oluyimbazi Elias Nalukoola eyeddira emmamba. Erinnya lya luyimbazi litera okutawaanyaamu abantu, kubanga ne bakojjanga ab'enkima nabo bagamba lyabwe. Omanyi ssebo maama nzaala ye Nantongo, lwakuba yagenda dde okulunda embogo mukama wange. Mukama wange nzikiriza nsooke n'okusiima ebigambo bye by'ensonga by'otera okutuwa. Mbadde sifunanga mukisanga guno kukwebaza, mukama wange olambika ensonga. Era naffe tukutunuulira ne tugamba nti ddala ggwe omu ku abo abasaana okukoppeka. Newankubadde nga naffe tugezaako ebigambo tukyankompola bikompole tetunnatuuka biruŋŋamya bulungi. Mukama wange Katikkiro, nsaba nkutegeeze mu butongole olwaleero nti abantu b'e Kawempe North Constituency baayogera ekigambo. Ekibiina kya NUP nakyo ne kiwulira ekigambo kye kimu nti Nalukoola asaanidde agende mu paalamenti ya Uganda. Mukama wange bannonze ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi gwa Maachi omwaka guno. Era mukama wange nze gwolaba wano kyepeeyo ssebo buli kaseera ngisitulamu bwe nti nenyenyaamu okulaba oba ngisobola, naye zze n'okusoomooza okutagambika ngezaako nange okulaba nga nywera. Ekisooka omusajja eyali mu kifo ekyo yali naye naggwa no mu ngeri ye, alina ebibye bye yakola, ngezaako bitunuulira ate nange mbere nga nsimba olwange. Omanyi teriiyo Nalukoola mulala ku nsi kuno taata, ng'era bwetaliiyo Ssejjirinya mulala. Nabwe kityo ntyo mukoppa obukolokolo, kuba engatto ye naye eyinza okuba ennene nga yali si nnyangu kujjuza. Nsazeewo nnyambala obwangu obutonotono obunaanywera, naye ebibuuzo bingi. Abamu bagamba Nalukoola yafunye emmotoka eri egoba n'omusana ng'ate sinnagirabako taata, nange nkyalinda. Abalala ne bagamba lwaki Nalukoola tasigala mu Range Rover ye n'aleka emmotoka eno neddayo. Ne mbabuuza bannange, gwe fundi ewuwo bw'abazze okuzimba ajja n'ekitiyo ne wirubaalo? Akawuuba era gwakagula. Bannange, ekirala mukama wange, emirimu nga gino bwe giba gizze tuwulira amaanyi, era singa tuba kuba na bingi bye twandireese, kubanga eno ewa Kabaka teriiyo bulyake bulabbayina bukenuzi. Emirimu bwe muba muleese ensonga etambula. Emirundi mingi buli tuba nga tulowooza ku kuleeta ebiteeso ebivaamu ejjamba lizimba ensi yaffe, ekimu ku bye tulowoozaako obubbi, obulyake, obulabbayi, obukenuzi, nti bwe tunaabiwaayo ate bannaffe bajja bikuŋŋaanya babisse mu nsawo zaabwe babirye. Kati olumu n'otya n'okuleeta ekirowoozo ng'ekyo ekyamakulu, naye wano Emmengo si bwe guli. Era taata tuwulira emirembe bwe tuba nga tuwaayo. Ekitulemesa kiri eki: omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti. Akantu olumu kabeera katonotono, naye tujja kugezaako mukama wange. Akasemberayo ddala lwanyisa Mukenenya. Tuli ku nsonga ya byabulamu, era kirungi nnyo mwe ng'abakulembeze bwe muvaayo nammwe ne mulaga nti kaweefube ono mumuwagira. Simanyi oba omukulu ono akulira oludda oluwabula gavumenti akimanyi, na bano bazze nabo. Siriimu asaasaana mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi. Simanyi oba Honorable Nalukoola amanyi Siriimu eyasaasaana e Kawempe. Anti ekimusaasaanya omuganda aga nti ow'ennyimba mbi ayimbira mbabe. Mwenna mukuŋŋaanye, mwenna muli bannuupu.
Nalukoola waffe agenda kuwangula essanyu ligira okubatta. Ennyimba mbi awo tayimbidde Mbabe. Naye laba siriimu bwasaasaana. Tunaafuna tutya bannalukoola abalala? Ba Muwanga Kivumbi, ba Helen Nakimuli, nga siriimu asaasaanye. Sebo Honorable Joel Ssenyonyi, mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi simanyi oba kino bakikugamba. Bayinza okuba bakutya. Naye kati nze ndi mukulu wammwe byonna mbitegeera. Bwe mumala enkuŋŋaana bagamba bino byansi byakuleka. Bwe boogera. Naye ssebo bw'oba ofoofa lulwo okyali mu byansi byakuleka. Saawa 8 tukusitudde tuyimba ffe Abakatoliki fuba fuba eggulu y'empeera tukutwala mu bumwanyi. Ogenda wekka ssebo. N'oyo eyamukusiiga bateeka mu ntaana njawufu. Tewali bantu bafu babiri baziika mu ntaana emu wano mu Buganda. N'olwekyo gwe kirowoozeeko. Era mbasaba kuba abawagizi bamwe babawuliriramu. Ensonga zino muzoogereko. Muzoogereko. Bajja kubawulira. Mubakubirize. Ate bavubuka. Era siriimu asinga kutambulira mu bavubuka. Ate kati Kabaka yatuwa ekkatalafu abasajja. Sebo Honorable Patrick Nsanja goyina obuvunaanyizibwa okutaasa Helen Nakimuli. Kabaka yatuwa omulimu ogwo. Kuba kati bannaye ab'amawulire binongeza bugeza. Omanyi mwemba manyi mugenda okutemaatema obuntu. Binongeza bugeza sebo Honorable Nsanja tuvudde wano tuva mu Bulange ogamba Helen tugende tunywe kaawa. Omanyi Katikkiro gye tuva yalimisa kaawa yatugamba tuve ku majaani tunywe kaawa waliwo ekirabo kirunyo kiri wano busukka kkubo. Kati Helen enviiri zino zaagala kuddamu kufumba. Tolaba n'akazigo kano koyokuba kalungi nakano kalungi akeeno akepoosa genda nako ogenda omuwaanawaana. Kakati bw'omala omukolera ebyo oyo gw'ogulidde kaawa tasobola kugamba nti bagende batukebere. Kuba gwe gw'omugulira kaawa gwe omusasulira apartment. Ennaku zino abaana abawala baagala obumotoka babuyitaani Vitz. Kukaliisoliiso bagamba bwe baba bakooza bakoleza mu sinki. Omaze okumugulira ka Vitz tasobola kugamba nti tube beegendereza. Kati ovola gwe omusajja gw'oyina okuba omusajja owaddala. Otaase omwana ow'obuwala. Mbadde wano n'aba Uganda Insurance Association ne mbanyumiza omusajja gwe baleeta okumuloopa ewange. Omanyi Katikkiro bamuloopera buli kintu. Ayina omwana omuwala nga omu babiri baatawaanya abaana abawala abato. Omanyi kye yabagamba? Nti nange nnyina abaana aba batawaanya nze mbaayo. Naye ffenna bwe tunajjamu oli akuggyeemu eriiso naawe n'omugjamu eriiso tetufuge ba muzibe. Kale abasajja mbyogedde bino mu abavubuka ab'amawulire mube balabufu tulwanyise Mukenenya. Bw'oba ogenda mu bizinga Honorable Nakimuli eyo gy'ava bambala obukooti obuseeyeeya. Bwe Pauli wa mutima nga nze omanyi nalubaale ffe ab'omutima etutya tayinza tutumira bwe kiri. Abalala mulina okwambala obukooti naye neekulukalu bw'oyambala akakooti siriimu oyinza okumuwona. Bw'ogenda okulima emmwanyi zo ng'olina amageete ssebo amaggo oyinza okugayitako. Akitegedde kubira Mukama mu ngalo. Era temukoowa. Uganda bw'etaasoosowaze bya bulamu bino bye bagamba tugenda mu byanfune yaddeyaddeko byakwerimba. Kati mu East Africa mukimanyi nti ffeffe tusinza abantu abakwatibwa obungi siriimu. Ng'ate Kabaka afubye lukyali kitalo nga kitiisa n'aba UNAIDS. Kakati kikendeddeko naye era ab'Kenya bakyatusinga. Abakwatibwa abapya beŋŋamba. Abakwatibwa abapya. Ne ssente ze tusaasanya ku by'obulamu mu East Africa ndoza kuba ffe tukwebera. Oba bagambye Burundi bagambye ani. N'olwekyo olutalo lw'ebyobulamu lukulu. Tubeere balamu lwe tujja okusobola okukola tuze Buganda ku ntikko ne Uganda eddemu efuna ekitiibwa kyayo.
ekyagiweesa erinnya erya eddulu lya Afrika.